Sheebah mwena mumulabye mukulu nze muganda wange katwe King Sheebah bamuganye okulinya enyonyi muganda we bibino mbikuletede atengo mwana gwe bakubye katafe nabyo mbirina mu masao King Sheebah amini Queen Sheebah wamune sindi sibirunji bingi demo abazade mbirina mu masao ngabwe lyenkola afano kwanda boy UG ka video mbade nsabo kampeleka like mu mutima mulunji bambi video bilinge so tambule tukiri muti nenge ndagade kumanya kweno information abasade property consultants bagamba jangu baguze takaita kali apo dia bei la isi tanikira ku milioni ne kuambuka namba za buzili yao baini boxing kale katugenu maulega fe agalero oruna kuorajo mkunja atasera muganda wa Sheebah yavudeyo na mkubide simu na muga matino yo Sheebah gwemula hatagenda kulinye nyonyi okuja konga bamaze okutereza empewo ze waka iranga omukunja tasera mdoza mumu manyiti ya rudewo okumuwa ka reply iranga vayo na gamatino mwe unjo sanganga mwe abaganda ba King Sheebah kamwe abamuloga okubeera bwatyo kaka na katambisoka ulide Sheebah mwena mumulabye mukulu nze muganda wange katwe ekyonna kyononya kikulu nayo jja kukifuna teweta gakaka sanyo nsimu bukambwe bw'ekitalo ndi muganda wa Sheebah ndi muganze ndi muganda we wankubire simu ne njogera nawe mu buntu bulamu sikuvumangako ogenda okaka sense nga we nakuliisa amasimeyo nakuvuma ne nkuwemula kati nze nogola ba ogenda mbamukirako nga otegeze nsinti nakuvuma nebye bimwamwa mwanja kukuba kubanga waliwo omuntu w'omusirikira n'olaba nga alina kyanoonya olabika gw'olina byonoonya birala te waliwo yakuwakanyiza nti toli muganda we era naye yakikkiriza naye nze nja kuwa oba oloopa oloope oyinza okulowooza nti webansiba bino byonna oteekawo amaanyi ag'enjawulo olina kyonoonya kirala nja kubalula ebimwamwa mwa boyi mpowa oluvanyuma lwa Clever J okukuba show eyajuziza ekololo ku KCCA grounds bambi tiala zentino levo bate yala zentino ye yafunye sente wobobo okuvayo amalala gabayimbi kugula Range Rover bichi bichi bambi yali nye boda ye nga wangene wanange Clever J wanange so kalaga katambi kanoja sikakuwa denga kabona sinkomewo nebilala ebyo mwana okukubibwa ndoza mwena mukimanyi bulunje no mwana bamukuba omusomesa yavayo na mukuba nga bamusanze mu dormitory mukuba bami mubaya mukuba bikonde byali mumbirizi omwana ne bamutwala ku oxygen era kyategere kiseddwa nti no oyo mwana askari yamukuba oba warden yamukuba ya ani director we yesomero sigina lyogera wanino banje tusiba mu bamanya abasajjabo eyo director we yesomero yagenze namuja yo mukomera soko ulide pesha nga banyonyola era nkomewo nebilala soko pi ulide ono mwana askari yamukuba ebikonde ku somero eria Maryland omwana yali agenze kuchusa sati wa Dimitri askari namukuba ebikonde ebiri omwana natukane ku oxygen abazadde bageza kufuna obwenkanya ne batwala omwana mudwaliyo askari ni mtu wa polisi director we somero nagenda na jaya askari nagana okwogera n'abazadde mpoza ani akulira ministry ya education and sports akoze omulimu mulungi nnyo gasia ebya Mickey Sims dufani wamu nem x we oba golden x we Bashida ndoza mwena mumanyi wali ku TikTok ewe akaundi nyali akwesa ku TikTok wali Bashida ya ndoza bata mumanyi musoroge ndali ku TikTok ne mumukebeda ko olunaku orajo yalabyenga Mickey Sims dufani afunye abakazi abalala ababidi era naye yaze ku live na gama tino Mickey zinage nyagala kugenda call ku live nawe Mickey teyaganye bambi yamutayashuse na mugata ko kati bo yamaze omugata ko Bashida naga matino ayagala kola chi ayagala Mickey agate ko nebali abakazi be ababiri Mickey yaganye bambi yamuje ko na muswaza sokola bakataminga muswaza era nkomewo nebirala Prince Jebaleko jabo please get out of here Things are now changed. Things
I'll now change it nothing like so nothing. We are on a high speed. And we have a gari ya muka bajita tube. Eduka. Gweja kutomera. Eja kukutomera gwe bashi. Things are now on a rampage. Wanotaso mula o. Olutalo nga lukyagenda mu maaso Ragadi abiyingiddemu anti Ragadi abeera tata w'abayimbi oba jjajja w'abayimbi wano mu Uganda bambi yavuddeyo n'agamba nti no olutalo lwa Cindy ne Sheebah yitalulabanga Batu yalabanga oluntuntu olulya okozi alaba nti no Cindy yamini Sheebah taina wasobola okwatira Cindy mocha live band erange nga Wonder Boy UG wano nakola analysis mwa batu goberera ba subscribing waneno ne ba following a podcast zafi twabagamba bulungi tino Cindy amini Sheebah taina wakwatira Cindy mu bya music nemba wana example nenga matino osolo kubera ne nyimba nyingi fine nga zikuba nengo linga ina nyimba tano nenga kumpi akola sentences zimunechi nawe olusinga gwe wenyimba nyingi wetekane ku stress atano afulumize nyimba tano talina stress wale kubera ne sente nengo ina stress manche chitegeza banango benanga na kasente kwa katunu nenga siteka sika bizibu osegere chintu ngecho onzo kubera onga oina bukade no bukade nenga stress zezo kuzo kale kuzifuna byo ise mu kama katonda nenga te sinda ina nyimba zetana solo kola mwaka mulama nga talina stress nga teta de stress ya kufurumia nyima teta de ku stress tino bambana na babati ya bananda babichi nenga ufaino kufurumia nyimba nyinji nenga o ino kwefa ko o ino kera kumacho kuduke o ino kwa lachi o chitegele chintu ngechu kwe natana subscribing wano tu gamba osuwa bintu vinji nyonyonyo so wakide wakadi endoza ye elanko mewone bilala if Sheebah I would say has more hits than any female artist who are in Uganda. Does that make her number one female artist in Uganda? No, and if you make her number one, be inji. If you make her number one, okubira anti bwembanga ntambu de radio station ngatwali asasudde. Enyimba za bantu bazikubanga sisi asasudde. That is one. Bwembanga ngeze mu club. Si mu Uganda oka. How many people know you? That makes you number one. Problem eri Uganda, problem eriwo. Engage tuli mu Uganda, mulimu propaganda mungi. Mulimu ba vloggers ne ba bloggers. Abayinza okuja ne bajerega Nimrod, ne ba wana Ragadi. Ensi yonna neroza nti Ragadi wakabi, ngati Nimrod amusinga. So nze kinjaga tubagamba nti akatiba mwe tupimira abantu. Tukozesa kakyamu. Okupima number one uteta. Kibeera bweki. To be breaking it down ebintu nga musanvu ebifula number one artist in Uganda. And is it the many hits? Is it the shows somebody has done? Ngena kuwa by example. Yes. Ochimanyi nti awasira mbaja kwenye vila. Assalamu alaikum luakuta. Ochimanyi nti mbize lina amabere nga kumi na mkaga. Atente linana. Nenga nte singo kuleta amatamanji. Yes. I have it.